Omwezi ogwedde Parliamenti yayisizza ebbago ly'ebyensimbi nga muno yakkiriza enkola ey'Islamic Banking ekkiriza okwola okutalina magoba Abayisiraamu gye baludde nga balaajanira okufuna. Olwaleero Nakasero Muslim Foundation Sacco bataddewo omusomo ku nkola eno okusobola okugibunyisa ssaako abantu okutandika okugyettanira kubanga mpya mu ggwanga. Busiraamu fa tulumba lyono wa wansi atunda ennyaanya. Yarambe gayi abunse kolega yomusobola mubakole mu seminars mubabulire kitufu baveyo gye bantu banga yake banana bakumanya bache etaga mu seminars nyinjo balioke baveyo tubayambe. Amiru wena Kasero Sheikh Muhammad Yunus Kamoga asinzide wano nakola abayisiraamu okusoma saako okusomesa abaana baabwe eddiini saako oluzungu kubanga ensi ekyuse nnyo yeetaaga omuntu asambisa amagulu gonna. Tuna education two meaning at abasiraamu tusome unit tukolere wamu nina Kasero Muzimu obwebumu cooperative party society. Ono atendeza gavumenti olw'okukkiriza enkola ya Islamic Banking gy'agamba nti yakugatta nnyo abayisiraamu okusinga we gubadde. Tukolere wamu unit kati yeno tugaba abasiraamu abekibuli newa mujemwekati banakyo tetwakireka twakisindika alla mujulizi tukimala kati tuli in action unit kakati egenda kulabika omuwandika abantu mbabuuza. Do you ask them? No. That is unity. We will be unit. Professor Ismail Simba gy'agenda ategeezezza nga kino bwe kigenda okwongera okukulaakulanya abayisiraamu kubanga bangi babadde tebalina mukisa gufuna nsimbi kwekulaakulanya nga kati ne ssettendekero wa IUIU yatandise dda emisomo gino. IUIU tujja kubeera nnyo mu capacity building era twatandika dda emisomo egya bachelors in Islamic Banking and Finance ne master's degree ne PhD era tujja kweyunga ku Nakasero Muslim Foundation Sacco okukola capacity building kubeera nga tuyigiriza abantu banaaganyola batya mu banka eno ey'ekisiraamu. Omutandisi wa Nakasero Muslim Foundation Sacco Abrahman Bwembo ng'eri mu nkola ya Islamic Banking atubulidde omulamwa omukulu ogw'omusomo guno ogutunuulidde enkola ey'okuwola ensimbi nga tekuli magoba gy'agamba nti ennakasero baagitandise oluvannyuma lwa gavumenti okukiggyako akawuwo. Islamic banking ne conventional banking so na banking ne nyuma ina principle zayo eza Islamic banking ndala neza conventional ekyokubiri obukulu omugaso gwa Islamic banking sura ekonomi ya ggwanga akaseera gavumenti weeteredde Islamic banking okubeera ngaebeera acti nga bajja kuula nti central bank esobola okuregistering banks eza Islamic banking. Ekyokubiri okumanya products za Islamic banking omuli musharaka omuli murabaha omuli ijara omuli istisna okubeera nga abakozi baffe bagetinga acquainted with it n'okumanya your core banking system.